Omuyimbi King Saha alumbye Mengo buterevu abawadde essaawa 24 nga Ssaabasajja Kabaka bamuleese. Mulina Masawo akambuwadde muko. Wabula ng'ate ne Katikkiro naye avuddeyo n'ayanukula abali mu kubanja Kabaka Neera. Ate ye Maama Nnaabagereka mitawana myerere. Video njirina binyuma nnyongo byewuliriddeko ngenda kubanga ate ng'akutuusaako mu bujjuvu. Kwasa n'ekiriwo ew'omukulu Aliene Skin naye ensonga za Kabaka bw'atyo. Yaziyingiddemu ku SC News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi mujje baleko gyonna gye mukwasaganyeeyo hata nabaako subscribinga mukwano subscribinga otekeko nako akadde videos zino hobere ngozifunira mu budde. Enga sinakutwala wala kankutandike ne bakomediani baneno ababiri okuli Sami kwasa ne Shawa. Bano bagenze ne batuwa ebifaananyi by'olaba awonga balinga abakoze embaga era ng'ebifaananyi bino eno bitabudde abantu. Wabula ng'ate bo ebifaananyi babitadde nga kwegamba babitadde mu ngeri y'okukola komedi era nga bagamba nti waliwo munnange komedi skits ze bagenda ofulumya ekikula bwe kityo. Naye ba social media in-laws bo bagamba mu butuufu kino ate kisusse kwegamba baayise we bandikomye era ng'abamu bo balowoozeza nti oboolyawo munnange baavuddeyo ne beerangirira nti n'ekyo kye bali naye nga abamu basazawo n'okubeera ng'ate babasaba kwegamba comedy skits bwe ziti babeere ng'ate bazirekamukko kubanga ate wano babeera bakisussizza okuggyako nga bagamba nti munnange bali eri ku sayidi endala naye ng'ate bo bakomediani bano ababiri ebifaananyi baabituwadde nga balanga comedy skits zaabwe ze bagenda okufulumya. Wabula ng'ate ye MC Katsi munnangavudo n'agamba nti agenda kwegatta ku kibiina kya NUP kubanga bakolera bantu si famire na waleti zaabwe. Okwogera bw'ati munnange avudde ku nsonga za Evelyn MC Aliene Skin gwe yakuba oluyi mu kivulo kya Galaxy. Evelyn yagenda ku polisi n'awaba bwe bato ne bawandiika ebbaluwa eyita Aliene Skin yeyanjule ku polisi abitebye. Naye munnange na guno gwaka kibanda talinnyangayo ku polisi. Kakati MC Katsi hagamba nti munnamawulire munne Evelyn MC yeetaaga obwenkanya kubanga kino Aliene Skin kye yakola munnange tekyali kirungi eky'okukuba omukyalo ono Evelyn MC. Kakati ye MC Katsi yeebuuza bannange Uganda Police muli ku ki omusajja nga temumukwata era y'ensonga lwaki asazeewo nti no yeegatte ku kibiina kya NUP kubanga bo si bantu baakulya nguzi. Naye ng'eyo nga nkuggyeeyo ku sayidi wano yadde nga guli gutyo munnange ekisinga okwasa ennaku nti ate baakutte designer wa Bobi Wine nga talina ky'abakoze kwegamba nga talina musango ate ne batwala n'ebyalaani bye ate ne baleka omukulu eyakubye omuntu. Wabula ng'ate mu ngeri y'emu ne poliisi eri mu kukwata abaana b'ekibiina kya NUP abambala ebyambalo binene bya NUP ebya red abambala overalls za red engeera w'olaba NRM weeyambala kala zaabwe ezo eza yellow. Kakati ate yo poliisi eri mukwata bannakibiina kya NUP abambala overalls zino eza red era nga ye omukulu Bobi Wine wati agenze n'apostinga kakatyuni kolaba awo ku mikutu gye gimugatta bantu n'abeera ng'ate kwegamba yeewuunya Uganda Police kiki eriko okwosa n'ebigenda maaso mu gavumenti ya Museveni. Ono yeewuunyiza agamba bannange kwegamba omuntu ne mukwata omuntu ayambadde ekyambalo ekya red eky'ekibiina kye ate ne muleka bali abambala ebyambalo by'amagye ate nga si bannamagye kwekyo akyewuunyiza bambi ne bimusobera. Naye ng'embeera bwetyo bw'eri mu kibiina kya NUP era nga operation yeeyeeriwo yaakukwata bannakibiina kya NUP abambala ovulo ezo eza red yo poliisi egamba nti n'ebyambalo ebyo byefaananyiriza ebyambalo by'amagye. Wabula ng'ate eyo nga nkuggyeeyo wenkuzaako eruyi wano ate Aliene Skin yasazeewo munnange yeeyingizeeko mu nsonga za Ssaabasajja Kabaka era ng'onaagamba nti ababanja Kabaka beefuula abamwagala ennyo ate nga tebamwagala. Sooka owulire bino ndyoke nkwongereyo ate mugasinzeeko wano. Abeefuula lubaga nnyo Kabaka bebatamwagala batya nokali tusobola kutukuzanga manja Kabaka kuki
akalingo kalikamu wagula olabao wasajja wabeera omulangira ekegedde ali mukuzimba bulijjo ali mukusimba butyawo era gyoli eggulu n'abulambula obuti buno obumuli basimba ku kkubo omulangira basajja muganda wa Kabaka nini namba ye oba nemu namba ya Kabaka oba tamanyi nti nomuganda ye mulwadde oba baagala bamusange bana bamwaganyo ng'afiiridde mu nju oba yitanaddembere kulwala ng'omuntu omulali nabasobola olaba nze esobeera omu munda tosobola kujja n'okonkona geeto gatwagakulaba ali yeni iwano wendi tosobola kujja n'okonkona nafe tulina omulaba kunga ggwani aga n'okunda twagala ali tuzze n'omulaba sizalawo omwana konde mutwaliye mumutuwe tetwamulabyeko jjo lwonna kitezi obuulisizalawo tana famiri esimufumbo anti ze Kabaka simanya waasula simanyi waasula nebwombuuza ni Kabaka asulawa ekinene nnyo nze okugamba nti mu lubiri era ndigamba mu lubiri taliiyo kubana olubiri siluyingirangamu kati omuntu yefula ate naganyo Kabaka yatamwagala Kabaka bw'aba agambye bannange ono ye Kamalabyonna wa Buganda nti ye gwe n'ojja ku Kamalabyonna wa Buganda Kabaka gwakulaze nti y'ono aye n'ogamba nti ate yawamba Kabaka kale oba n'omuvuula oba tovodde ye obeera ovodde eyamuteekawo indirectly mu butamanyi oba mukumanya era tujja tugenda kwetegeeza nnyo ebikolwa byabwe n'ebigambo byabwe kubaweno generation endalamu ye bantu balaba segera sibi ebiri kyegambye muno litwalina nakulaba ku TV n'omuntu abeera n'essimina nalaba vidiyo adamu nagisangira ewalala no ewasooka nasaba komenti ndalibaddako ndala mpaka bagenda ngaafuna amagezi nenagamba nedda kino kikyamu TV bakakubanga lumu nekadde enja nekayitawo enja nebadda kukirala n'abantu katukibasembereza omuntu ayinza okugamba nti ali yeni gw'oli muyimbi w'amaanyi mu ggwanga wetwakuliranga ewaka muzeeyi wa ayina lwe yaddanga nagaba neŋŋenda kuwummula siriiwo olinga ne bwajja ng'afa atya n'akubuuza muzeeyi wa atiwa ogenda mugamba taliiwo kubanga yakugee njagala kukola ki njagala kuwummula mbuli ajja mugeesimuga siriiwo naye imagine ku levo y'omuntu okuba nti muzeeyi wange nga nze sigamba nti oba mwami wa Kabaka sigamba bali mu gavumenti oba minisita naye ataddewo oda n'agambaomwanaagambaninotaliwoinakukuba mwana n'omugamba nti mumpe mmuleete wano ne bwoba omubanja ne bwoba oyagala ki nti abantu bagenda kubuuka obuvunaanyizibwa bwa Katonda abuze ku bantu abalala tegeera no nze ndi soogera muntu talina wuulira njogera omuntu nze ekindi ku mutima oba ekindi mu bwongo n'omulala kyasobola okulowooza nga nti Kabaka ono aliwo siyasooseewo tujja kukirira akaseera akolera ngayefiiridde teza bujja bavunaanyizibwa bwani wenkuzaako ku saidi wano ye maama Nnaabagereka Sylvia Najjinda ono munnange mitawaana myereere taamale mirundi siniya agamba Nnaabagereka yagenda mu lubiri ekyamutwala yagenda kuba kyeyo mu bufunze si mukyala wa Ssaabasajja Kabaka mutuufu wabula aliyo nga mukubi wa kyeyo biibino si bigambo byange uno omukulu nga abikwegambira ate n'oluvannyuma nkwongereyo ewa King Saha ono atabuse okwosa ne Katikkiro mwennyini kwosa n'amawulire amalala Kabaka wamulabye bwe bakubuuza nti nga si Kabaka ne bakubuuza ekiswenge fotografu abaabo tu Where they? Kabaka nyinyonyi yabadde. Yabadde ayina ekibangu. Ne kiringa ekiti kye baggalire nti. Mwana yayimiridde ku mpagi. Aliwo. Ulonda bulambu afukamidde. You are stupid. Yanda afukamidde omumanyi. Where do you deceive the Kabaka? The Kabaka in Namibia. Nga gundi. Kirumira ye ambassador. Ye kanso. Would you know? Yali badde ibamu kweyapoti bamutulaga received
Naye kabaka yabadde ali ku kijibwe ekizi ekiggale. Photographic interposition kikulaga nti Ssaabasajja kabaka agenda kuwuba. Omwana Mayiga Mayiga dduka Obuganda nze kyembuya Mayiga kiri kimu nti bannamu kumutoolawo kumukwatawo kumulyawo nga capati ne Nnaabagereka baalidusa. I want to tell you, Mayiga nga tannalinda Abaganda bamukwatewo bamutoolewo bamulyewo. Naye Katikkiro yavaayo n'agamba nti kabaka yagenda ku check up kyekisooka yagamba ebweru w'eggwanga agenda ku check up afulumira Namibia wasomago nze bannanga abaana bange nja kubatta bwe ndituuka mu eyo embeera nga mukazi wange ali Nnaabagereka yoonoonya sente Nnaabagereka agenze mu baana balato oyo yajja kuba kyeyo omukozi oyo temukiddangamu Abaganda abalibeerawo nga Ssemakookiro awasa muleetanga omukazi oba ava Bunyoro mu Bwakabaka ono ye Nnaabagereka yajja kuba kyeyo ki buliayo ekintu kya Nnaabagereka ekisaakaati kiri mu sente yakolagana nuno munni ate kati Ssaabaabukedde batandika okukubya akaama abasajja baabukedde bafere Mayiga akanga baddumwetu bamukuba akaama awo akabadi ako kagenda kudusa Mayiga Nnaabagereka wano omuyinza mwerisikiteeka naye Mayiga Mayiga simumu kwesesimugulange kubanga Mayiga ayina kufulumira mu kituli Mayiga talabanga ku Baganda nga nze mbaduumira nti Ssaabasajja Kabaka bamwambaziza nga agenda okuvuga yabadde mulyange Mayiga oye Nnaabagereka oye Mayiga oye Nnaabagereka oye is that man attended to the Kabaka was one of the best abambazi naye nga tuli wamu kino kyabadde kyakyo omusomi w'edduwa gw'olina alina ebizibu eby'enjawulo mukubireko ennamba ye w'eri awo obulamu abeerenga abutereeza n'edduwa ate Boba Enrique Contractors bano bakugu mukola bayo digester tanks ez'omulembe bakola pevazi kwasana okuzisiba ate ngeera bakola ne plumbing bakubireko bajja kubeera nga tebakukolera bulungi nnyo omulimu gwonna ogwonaabeera obawadde ogukwatagana ku by'okuzimba. Wenkuzaako ku sayidi wano gavumenti ya Uganda erangiridde enteekateeka z'okuddamu okuzza obuggya endagamuntu mu ggwanga era ng'okusinziira ku minisita wa mawulire ne tekinologi n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi onagamba nti enteekateeka eno yaakumala emyaka esatu era yaakutandikanga ennaku z'omwezi lumu omwezi ogujja. Wenkuzaako eruyi wano bo abantu basatu nga bonna banzikiriza y'Abadventi bano munnange baakwatiddwa olw'okugaana okubalibwa mu nteekateeka ya gavumenti eyatandika ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde. Bano ku baakwatiddwa kuliko taata ow'emyaka 5-8 kw'ossa ne mutabani we ow'emyaka 2-8 kw'ossa n'omwami omulala ow'emyaka 4-2 era nga bano bonna batuuze mu kibuga kye Hoima. Beebo b'olabaawo bo ebyokuba bala baabiga anye poliisi n'eyola naye nga wenkuzaako eruyi wano ewa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ono munnange yavuddeyo neera n'ayanukula bali mu kubanja Kabaka ono nno naye si waakugenda tawena naye nga ebigambo by'ayogera tebimatiza bulungi jjukira gye buvuddeko yatutegeeza Kabaka ali mu ddwaliro alimufuna bujjanjabi abasawo be we banaabeera bamugambye nga kwegamba balaba nti asobola okomawo e Uganda bajja mmuleka akomewo ate munnange waayita olunaku lumu Kabaka ng'atumulaba ali Namibia naye nga yenna nga tonkyafu nzibu kaakati ate munnange wuuno wano ng'ali mu kutugamba nti Kabaka ali bulungi. Vidiyo yino nze ate ndyoke nkwongereyo ewa King Saha. Kabaka wamulabye bwe bakubuuza nti nga si Kabaka ne bakubuuza ekiswenge photographu ababa tu where they Kabaka onyonyole gyeyabadde yabadde ayina ekibango ne kiringa ekiti kye baggalire nti nga naye ayimiridde ku mpagi aliwo
Uno onda ulambu afuka midi, you are stupid. Yanda afuka midi omu manyi? Where do you receive the kabaka? The kabaka in Namibia, nga gundi, chirumira ye ambassador, ye council, would you know? Hmm. Yari ba de, ibamu, where puti ba mutulaga, received. Na ye kabaka ya badari kuchijibu echigari. Photographic interposition chikulaga. Ndisaba seja kabaka agenda kuhuga. Omwana mayuga, mayuga, mayuga. Mayuga duko Buganda. Nzichembu ya mayuga chivichi. Mbutu wanamu kumutolawu, kumukwatawu, kumulia wonga chapati. Menaba gire kabali dusu. I want to tell you, mayuga angatani nalinda Buganda bamukwatewu, bamutolewu, bamulieu. Katikiro ya vayo na agama nti kabaka yagenda ku check up change soka ya gambe wero we guanga yagenda ku check up wa furumila na mipi wa soma bu nzibandanga habana bangenja kubata bendutu kamwe yembera nga mkazi wangari naba gereka yonu unya senti naba gereka agenze mubana badato ii oyu ya ija kuba cheyo omukozi oyu ya ija kuba temuchidangamu abaganda abalibera unga sema kukira awasa mwele etangu omukazi ubafabu nyoro mubwa kabaka ono yuna wakiluka ya ija kuba cheyo chi mbulia ichi nchi ya nabaki ekisakati chini museni ya kula kana ni unu muni unu unu ataka sababu kedibata ndiku kukubia kama hapa sija babu kende bafele naba no maika kanga wadumetu wamukuba akamu iiii awa kabadi yako kagenda kudusa maika naba kere kawani umayinza mwiriski teka nyingu yunga maika simomu kwesesi na yade mwurangi kubanga maika ina kufumira mchituri maika tanabanga kubagana nganzemba dumira jisaba sija kabaka bamu ambazi zanga agendo kubuga yaba dumuri yake maika oye Nabagereka oi, Mayuga oi, Nabagereka oi. Is that man attended to? The Kabaka was one of the best abambas. Wano kingi saha munanga wadde habe mengo esa wabidi munya bweziti nga bamubulide wakabaka jali ono nena kuzino naeta we nasiwa kunyigira mutoke ate yabagambye dda buli kintu kyonna ekimuluma agenda kukyogerako era bwato nabategeeza ye yasazeewo okufuuka ddoboozi eri aba abataina ate platform agirina kati buli kyayogera of course kitookera ddala eri eri mu bakulu naye nga wuno ng'abeerako nebyagamba ku nsonga ya Ssaabasajja Kabaka wabulango mtanda ye katumuteke musala mukama Katonda mukume hiyo najali video ino nze kamba sibulire wano abankomire hata kumira mpera bye bye for now Bananyi ne mayumba amasomero nabadukanya apartments ezenjawulo okoyo okulaga ne septic tanks ezetaga okuddabirizibwa buli kaseera ate nga zitwala ekifo kinene tukufunidde ekyokuddibwamu yeffe ba Enric Contractors nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe anti etwala akaseera katono gikola egende wafunda nawagazi mu ntobazi ne ku lukalu eyokozesa akasente katono wogeraganya ne septic tanks endala ate nga mwana to size zino ezijjula eno yesengejja yokka nga nawe ayagala plumbing ow'omulembe okukola pavers oba okuzisiba tweyune kati okumanya ebisingawo tukubireko 0704-429-440 yeffe ba Enric Contractors bamaze kabaka aliwa abakungu b'emmengo Ssaabasajja Kabaka abambowa aliwa lwaki temutuyamba abakungu b'emmengo wakiri kabaka natuweereza kabayi bwati Kukakoka kabali. Ife, tuogela kubuli ishu. Abali kunu kutu kunu, obaka bubacha atu tuni katesaa wenu. Mubako bunji buolaba, bali mkutubu ze chibuzo chimu. Saha lagi tuogela kabaka. Ateze kabaka wangi. Abe kitiwa bakungwa bali mengu. Lagi te mutu yamba wachiri musawa abili munya. Ne mutu laga kukabaka. Mutu yambe musawa abili munya. Fengawa buka baganda.
tetwagala tepo ekola fujjo mu Buganda nga tetubanja Kabaka waffe. Tubasaba mutuyambe mutulage ku Kabaka waffe. Tetwagala bifaananyi, twagala mutuwe broadcast nti ku ssaawa mwenda agenda babuuzaako. Ife tuli bantu balamu, tumanyi omuntu alwala, tumanyi omuntu afiirwa, tumanyi omuntu afuna ebizibu. Era naffe tukimanyi nti Kabaka waffe si malayika asobola okufuna ebizibu asobola sokola ki. Naye Kabaka aliwo tumuweereze ku zidduwa. Mwemukanya tugamba sabira Kabaka naye tumanyi Kabaka. Namwe mubeere bantu. Nsiriza weti namba njogera ebintu byange ndowooza munajjayo ku Kabaka, abantu babuuza Kabaka olw'ekitiibwa kyaffe kye tuwa Obuganda, tetwetaaga nnyo okwogera ku bintu bya Kabaka. Kuba ne mulimba agamba kunsirike. Ku kitiibwa kye tuwa Kabaka, tulina okulizaavinga ebigambo bye twogera nga twogera Kabaka. Ku kitiibwa kye tuwa Kabaka, Kabaka si wa luzannyozannyo nti bidakika tulina okuddaaba tugamba Kabaka, Kabaka wa naye bannange ow'ekitiibwa waffe aliwa tugenda beekolerako obusolosolo mu bbanga ttono kasake mutatu wa Kabaka. Abakungu abali Mmengo tusaba bikikole mulimu kati musoke muluwummuze munamuvuge mugende Kabaka waali mupulaninge engeri gye mugenda omulamu. Oba mumukola meekaapu, oba mumukola ki, twagala bakabaka. Fe tugenda kugaana kwogera ku buli kintu. Mutubuulire nti Kabaka ali mu mbeera eno fenna tukimanyi. Twali tulwazizaako, twali tubadde ki, naye Kabaka ali atya, aliwa, ali mu mbeera ki? Eyasembye okubaako naye yaani ayogereko eri abantu. Era wayogerako eri abantu asobola okututwala Kabaka waali, kuba Kabaka waffe. Koyinza kuŋŋamba nti Kabaka waba waffe ate okumulaba kuzibu nnyo. Tuli bagemba okusaba olukusa nti bannange ennyonta etuluma, tudde okulaba ku mutanda, tudde tumulabako emisambwa gisituka. Era olaba mwogeddeko, laba empewo etandise okula ki, etandise okutawuka. Bannange temututuze emisambwa, mutulage Kabaka wonna waali. Ensonga ezaagala ggirwako, ensonga zange nzige bagambye abantu babanja, mama wange wuuyo naye ambuwangambo waayi, mwe mutambulatambulako e Kampala, Kabaka mumuwulizaako ki? Ne muzeeyi naye kyaŋŋamba, mwe mutambulatambulako, mwe mubeerabeerako mu bakungukungu, muwuli akayogera Kabaka kyali? Mulime tuloosa birooto bibi ku Kabaka, mutubuulire amazima Kabaka aliwa. Abakungu mwenna, kino kintu kyammwe. Bw'okutuuma obukungu obwo kwali kuyimirirawo kwa Kabaka. Tubeegayiridde, tetwagala kuleekaana nammwe, tetwagala kuyomba nammwe. Ne bano bakategeera, omukulu yenna ali eyo muwe essaza, era singa si Kabaka teyali. Minisita Kyewalabye si yali Mmengo akola ku byalandi, kwatagana ne banno, mutulage ku Kabaka. Olaba n'asembayo kuba owa wansi. Omanyisa agadde ku mentioning akatikkiro kwali Kabaka afuuwa ki? Owebweru. Otegedde? Naye bambi ne tuyamba bakungu. Tubeegayiridde n'obwetowaze. Muleme tusitula ki? Muleme tusitula mitima.